Abadde sanyu jerere onako olwegulo nga abantu be Bundibugyo ate mwatu baniriza omukulembeze w'abantu Bobi Wine Kyagulanyi. Abantu beyuye ku nguudo, abantu bajjudde ate ku bizimbe ne mu bifo eby'enjawulo nga buli omu ayagala okwerabirako ku mukulembeze w'abantu Bobi Wine. Abantu bo babadde basanyufu nga bo balabaawo nga buli omu agambira ddala nti yes, omukulembeze atukubyeko asazeewo ayiteko nene waffe. Ye mukulu Bobi Wine, uyinza okugamba Bobi Wine amasanyalaze tachagaina na ye ate mwatu ono mukulu Katonda yamuteekako ekyekintu ky'obukulembeze era nga tannaba omukulu ono nga tannatuula mu ntebe eyo buli omu ayinoka kasanti omusajja ono yayibwako amafuta ag'okubanga ate atwala eggwanga erya Uganda mu maaso. Nsonga za mawulire wano ku PROJOURN Media, nagamba tewerabira okusubscribinga.